Sempala Brian tankwanangako. Nze nkugambye ebigambo bino nziramu mbikkaatiriza nti muganda wange, muto wange yali ayagala kwagala John oli muganda wa Sempala Brian omusezi, Ne mugamba, aa, tugunywa ffenna eri, kansooka ngende nnoonyereze. Kanywi kanywi, ate tekayisa mpale, tekayisa sikaati, tekayisa mpale, tekayisa sikaati. Kali kagunywa ne kanya ne mu mpale, ate bwe kamala okunya ne kakwasayo engalo bwe. Eh. Bannange, temuseka, temuseka. Nze simanyi, kali kanywa, bwe kamala okunywa ndowooza ne kalemerera okugatwala wa mu kyolooni, ne kakwata n'engalo. Eh. Temuseka bakazi bannange. Kaakati ate nno era mujja kuseka, zibaggwemu anti ezakatwala e Dubai. Kamala kutunda bijja ku kijja, katundako ekitundu. Sempala Brian tomuyita mwangu, nkugambye. Anti kakati ekitambo kyakalema, kyakalema okukolerera ekyokubiri. Guli ogwasooka katundako ekitundu, bwe katundako ekitundu olwo nekikkiriza. Kakati ate guno omulundi omulala, aa, byagaana, anti nga kataddemu ebyokuzina abakazi. Bwe katekamu ebyokuzina abakazi, eh? Bannange, temuseka, temuseka, nze mbabuulira. Kateekamu ebyabakazi, ate ebitambo tebyagala nnyo bakazi. Ah, ah. Anti nze bagambye newaffe gyekiri, naye ekyewaffe kateekamu ebyokuzina kasempala. Anti kati olaba mbadde sinza butajja. Omulundi ogwasooka byantwala speed, naye nga kuliko omwana, kulika mutabani wange hama omu bw'ati. Naye nga nate nawunyiza Rosette, omwaka okuggwako tuyingira nomulanga nga oli Uganda. Nasize kulaba mwana. N'otajja kulaba wena mwana. Omulekedde dollars zokka. Ayida. Naye ekinnuma, omwana omuwa ssente, ah, abakulu be bazirya. Ajja gisanga mu mabeere. Nze nasindika era nze mba nina okuzirya. Kati ngeragera mugulemu ngoye, sigenda kuwa cash. Ah, Rosette. Sigenda kuwa Nedda. cash. Ogenda Kati tugende tushoppinga engoye ze, kubanga nadde saa kushoppinga nga simanyi bwe yenkana. Eh. Mbase. Omanyi bamaama bayaayemuuko bayaaye, anti kakati munnange Balina okulya, mpozi nga naye omuwaddeyo akake nga akake. Anti omuwa akake, omuwa akake ne nakulaga ti noza omu Rosette, nazala tompangayo nti munekaako mulamu wange akantu kaako wutamu ekyenda. Kali nyinza okukumma kuba mbale siza engalo nsa, kati sikyakuwadde. Kati oba omumye kubanga ayogedde. Kibale kinyuma nga nyambuka, ngenda njambukirira akasozi, nongamba singa waba nasooka ojje, naye kugamba kye bayita okusumulula oli ng'asuna. Nzizaayo. Nzizaayo kyengenda okukola, genda kushoppingira mwana ngoye ze, nkiteera awo. Okusumulula ng'osuna akasente si kintu kirungi. Eno embwa gyola tuvudde wala, nemba nefumbira muganda wange. Ebintu bya Katonda bizibu. Obirabye. Bizibu. Aleeta kali eri konna. Nga twagalana, twerwanira entalo, tuli wali e Dubai twagalana, tebansongamu, tebamusongamu. Wangi. Ku side yange. Kumbe. Geetu tomusongamu. Wangi. Tebansongamu nga waali. Wangi. Lakanda wakireeta ate nekifumbirwa muganda wange, ate nate nabeera nga ate nembeera nga nfuuse mulamu we, nfuuse bbaawe, ate kugamba nebikola ki? Bitole byonna byonna mwemanyi. Omanyi eriyo omukwano, ah, ogufuuka oluganda. Eriyo omukwano gwotasobola. Nze mukwano gwange aba mukwano gwange, ŋŋenda okkuta ng'olina kyonkoze nga kyamaanyi, era nyina gye nagenda nsusulamu mpola mpola nga kyenakola kyamaanyi. Obadde okimanyi naye nga oli okisuubirizaamu ekyo. Abantu babeera babi munda mu bo. Abantu babi. Bapretendinga kungulu naye nga munda babi. Abantu babi. Kati kyobola nga nze ŋŋenda nkoowa emikwano. Nga wakigwako. Eh, nakigwako. Omuntu kungulu bafaanana, munda si baba. Abantu munnange babi. Tubeera n'abantu nga just omulaba bwoti, naye nga ye kyali munda kirala nnyo. Ate kali kali biribiri. Biri. Okuyonsa okuyonsa omwana wawe. Oyonsa ntya omwana wa munno? Busezi bulogo. Nakuwa eddagala n'onaabako n'osula ng'ofa. Naye nga lwaki obeera oyonsa omwana wa munno gwe atayonsa gwe omukazi omukadde eyakoma oli waali mulamu talina gy'alaze walala. Wakoma okuzaala oli mukazi mukadde oli ku mwana wa munno oyonsa kitegeeza kisibwa obulogo okungwa. Bwe bulogo kakyali kavubuka naye bwe buno obukazi obulina obubeere obulinga obwafiira ku kifuba. Kati obulogo buvaawa ku myaka ali myaka ng'emeka? Ali myaka nga 25 awo. Oh, mufumbo yayanguyiza ebyo bikolwa by'obulogo ebyo byonna. Anti mpulira nti ewaabwe balina essabo. Kati ebintu bye bya bulijjo. Bintu bya bulijjo. Anyway, omaze ebbanga ki nga tondaba? Tuli mu mwaka mupya. Nalowooza ti wajjako eno nga ndi lubuto. Okomyewo nzadde nga n'omwana wa myezi agala kuweza myezi 9. Omwana wange gwe bagabira Abanigeria. Leero waliwo akasirusiru ka Brian. Leero kaŋŋamba omwana simanya wa ali fish. Ali fish sibuulirangako. Ne kamuwa Kaveda. Kana akalogo. Akapama mu mpale. Akateesangula ako. Neneebuuza nti abayo nga mpanisa okugulu munnange. Nankwatirako. Kalinga akakazi. Bulogo na busiru. Bulogo. Ah, naye nga singa ogamba otya? Sigamba nzuno nesitudde bukolokolo. Webale kujja kundabako kunsuulira mwoyo munnange. Obadde ongoberera bugoberezi nnaku zino. Male kugoberera nnaku zino ndaba okikuba. Okikuba, okikubira waggulu nnyo. Sikyatya. Tolina ky'otya. Oba oli mulogo nkulumba. Oba oli musezi nkulumba. Nasigalira kutya Katonda yekka. Bannange. Naye oli mukazi Simanyi olina mugumu, nkwebaza. emisambwa, simanyi olina ki. Ani alina emisambwa? Gwe wenna ali simanyi olina emisambwa, Ai! olina biki twatugende. Ffe tukulumba. Kati ate ffe misambwa. Kati ate ffe misambwa. Bali emisambwa. Eh? Kuva ddi ng'oli musambwa? Gwe bw'ogamba nti oli musambwa ng'era Brian kyagamba agenda kusima mwana ajja kupita oba mukama oba ajja sindika Naye ako akasajja nga kalogo nnyo. oba asima jjajjawe oba yagamba oba nakalimu Naye oba obadde biki. oyogera bituufu oba obyogeza busungu? Bituufu si busungu bituufu. Ebyobusi. Brian musezi. Kati girlfriend we ye oba ali naye yali abyogeza busungu. Omanyi tulina ensonga y'okuba nti sometimes omuwala bw'obanga olina omusajja nakukola emize emibi omuteekako buli muze. N'owaayiriza nedda. Byali bituufu kuba omuwala oyo bambi Yogerako nnyo. omuwala oyo teyabyogeza nti oba Esobola kunyumiza abyogeza engeri gye kabeera nga kagenda yali emmanju ne kati- yanyumizaako dda Kasooka nakakunyumiza ebyokugenda yali yabinyumizaako dda tekeegira. Teyeesangula. Brian tanaaba nga bw'avudde eri mu kuguni mu oyiro bye nga byakanika mukacala nadda nebi oyiro bwe yeebaka. N'agenda emmanju. Jjukira Kati omwenge gwe gumwerabiza okukola ebyo. Busiru kuba omwenge Naye n'oba onywedde. tikatamiranga nnyo. Kalinanga ne kano akakazi ke bayita simu oba kajjojo kalina obuuso obulinganga emmembe. Jojo nno yazaala. Ng'azaala mwani kazaala mwani. Ani yetulizaako bbomu okuzaala mu kammembe. Kalina amaaso galinga emmembe. Omanyi ekiwugulu? Ekiwugulu nedda. Leka balowooza nga thinkingibwe. Omanyi tulina okwogera ku mazima. Akakazi ka kajjojo bw'okatunulira amaaso gaako gasebengera bwe gati kalinga emmembe like oba akugambye nti nga olaba olulagala bwe luti naye nga tewaliwo shape ya nnyindo yakakola bwe kati. Bagamba nti oba ani yazaala mu ghetto naye neyazaala mu jojo yali musajja. Ate olowooza musajja be bano abasula ba Brian Abatasobola kugenda manyo ne beerongoosa. Naye ggwe n'ako akasajja mpulira mbu ke kamuzaalamu. Jjukira bwasula eh, bwonna bwasulanga mu bbaala eyo mugundi bazita zi bed space ah, mu buyembe. Kati ako kajjojo nga bwolaba olulagala nga lwaseetera bwe luti wanobeerawo akatuli ekifaananyi kiikyo bakirabeko. Kati bwebwo bwekobaana nga ne bulemesanga abaana embeera n'ensi, kubanga kati ako kajjojo bakugamba nti keetekamu mu ngeri y'obwa agenti, naye nga tesika agenti nga kakuba ssente z'abaana kubba bubbi. Kati bwe kazibba nga ko kagenda wa? Omwana yaje nampa ekifaananyi kyako naŋŋamba mbu Rosette ono agenti, kati simanyi yakagatta mu group ya Nyondo Media. Kajojo. Hey! Omanyi tulina ba admin bangi. Tojjukira nti gundi link eyo wagisindikako mu group? Nasindika link ne kajoiningirawo there and then ne kafunayo abaana ne kabakubako ssente mu ka agent. Ne kafuna. Naye muna newuunya olwo oluzimu lujjojo. Olwo oluzimu nga lwanvumanga ne Mimi. Nga bamma sima nafunira olubuto ku kyeyo, sima Oli mu ow'amannya. Nigeria, sima biki, oli ow'amannya ag'enjiri oyo. N'avuma, n'avuma, n'avuma. Naye neewuunya, naye nagenda okuwulira nti naye baamukuba olubuto. N'alinnya n'akomawo e Uganda. Ow'amannya ag'enjiri? Kajojo, kajojo akatamiivu. Kali akatamiivu, Ako akatamiivu. katamiira jjobyo. Katamiira jjobyo. Ate mbu nno, mbu ate kano, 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 akoononyi k'omu mpale, ke Ka kamukolamu olubuto mbu Ka ate. Brian. Tekyewuunyika. Tebayinza buteefunisa. Tekyewuunyika. Kuba bonna amagezi ge gamu, tebategeera. Tayinza Baasulanga mu baasulanga bbaala. mu bbaala. Kunywa. Kunywa. Kubba. Kubba, Kwonona kwega mu mpale. Mbu ne kajjojo baasukisanga kasuke. Ate muno kigambibwa, mbu kubanga nze gundi yaŋŋamba, ono Mimi nga tukyanyumya. Ye yampa olwo olugambo. Mimi? Mbu kajjojo, mbu Sempala yasika kasike akakwata kutu. Naye buno ko wekanywa nga ne katamiira. Buli yeeyagala nga yasikanga kuki? Yasikanga kutu. Naga ne bakakozesa. Nagenda na, ne Nti oluusi bakakozesanga nga bakawadde mwenge, n'akagamba ngenda kuwa ecupa ezo. Bbiri. Red Horse. Ekikebe. Nakkiriza, hey. Na, ne batwala, ne bawalula, ne bakafunisa olubuto. Omwenge mubi. Omwenge si mubi, abagunywa ne bagufula omubi. Kati nga Jojo agunywa bubi. Agunywa bubi, n'abeera awo, n'ayasaamirira, kabe awo nga tekategeereka, konna katunula wala gimwereere. Oba n'okulya tekalya. Kabeera muwala gi yekka. Kabeera muwala gi yekka, kati Tekategeerekeka. Tekategeerekeka, ne batwala ne bakozesa bye bakozesezza. Mbu yakakwata kutu mbu, mbu, te, naye n'ekirala, mbu tebamanyi nnyini, bagamba ka Brian. Ha, olubuto Ke kasembayo lwa Sempala okumukulula. Brian. Lwa Sempala Brian. Omwononyi w'omu mpale. Oyo omwononyi w'omu mpale oyo atanaaba. Kati Taaga mukazi kunaaba. wako yakunyumiza, yava ku ki? Oba yakasiga nziro kubanga abakazi Teyakasiga bw'oba nziro, waliwo embeera, bye asobola bakogerako okusiiga byonna enju. byonna bituufu. Brian. Bye bamwogerako byonna bituufu. Era mukazi we Tewali byonna bye yaŋŋamba kyabulimba. nga byali bituufu. Brian yayonoona mu mpale. Brian musezi. Beebakanga ekiro mu bed space, Brian n'afuluma ekiro. Ne kakunta. Ne kakunta. Kasezi. Okumanya kasezi. Nze n'omukyala namuleese. N'omukyala namuleese owaabwe ku kyalo, akimanyi nti Brian ewaabwe basezi. Brian basezi ewaabwe. Ewaka ewaabwe Ate ovanga wennyini. ku basezi, waliwo abasezi abalya emmere, wabaawo abasezi abasera Waliwo abasera amayumba, emmere, poloti. abasera amayumba, abasera Brian basezi nga balya n'abantu. Kati sookoleke, mulimu ekintu okuwaayiriza omuntu nga yalina kye yakola. Bituufu. Bituufu. Bituufu, mbirinako n'obukakafu. Olina obukakafu. Brian musezi ewaabwe. Kasi ke Kasempala Brian. Ke Kasempala Brian. N'omukyala yennyini namuleese, asobola okubuulira ekituufu. Yali bishuba mulabirako mu kamera, naye engeri katayagala kamera. Omanyize kyensinga okwagala mu bulamu bw'ensi. Njala nnyo omuntu n'abeera mu kamera n'atuwa obukakafu. Oba n'atubuulira. Omukazi w'abandi saagala abeere mu kamera, naye yagaanye kamera. Tayagala kamera. Tayagala kamera. Ono byayogera bituufu bamwinako mpalana. Nze saagala kamera. Wabula mbu tayagala kamera. Amazima ngajjayo nga ge mazima. Amazima gasigala mazima. Omusajja oyo gwe baayogeddeko mu kamera oba gwe mwalabyeko mu kamera. Muganda we ye John. Ono ow'Ekyaggwe. Oyo ow'Ekyaggwe Sempala Brian. Muganda wa Kajoni. Muganda wa Kajoni. Musezi awedde emirimu Ekyaggwe. Oba oyo Sempala Brian yakukwanako naku. Nedda baaba. Ate kakati nze ku kitundu mumanyi nti musezi. Bw'aba nga musezi ku kitundu, nze nnyinza okukkiriza ogera n'omusezi. Kali kava Kyaggwe. Rosette. Nze nnyinza ogera n'omusezi. Kava Kyaggwe. Kava Kyaggwe Sempala Brian musezi awedde emirimu. Bw'ova ku mutala guno n'odda ku guli, ffe lwakuba twali basenze bajja. Emitala sigimanyi nnyo, sinnagikwata bulungi. Naye ova guno ogusooka n'odda ku guli, n'odda wali ba John we babeera, oguddako. John ye muganda we. John ye muganda we. John ye muganda we ddala ddala ddala. Naye Sempala Ibra oyo yennyini. Bannange omusajja musezi. Basezi bennyini bakuuliita. Nze lyo ne yaŋŋamba nti yamusanga beetisse ekyo ne mubuuza bw'atali musezi wamusanga otya? Nti aa munnanga nti ebiyita ekiro nti ne kabaka yeetikka. Yagamba nali mumanyi bulungi nnyo nga mutegeera mu baaliko. Nange oli saayongera kumubuuza bigenda wala nti owange wali omumanyi ate ggwe, naye nze nali njagalako oli kubanga bw'atuuka mu bantu yeeraga yeekola atya yeekola atya. Kaakati nayagalako oli kumanya nnyo oli agenda okukanzigirayo ati o nga ye Sempala Brian gwe manyidde ddala yennyini oyo omusezi awedde emirimu bonna baseze ewaabwe okuva ku nnyina ne kitaawe olujja lwonna lusezi. Nze nno nkuwe ne muganda we yali akwana muganda wange. Kaakati tubigwako tutya? Muganda wange ajja mbuuza nti baaba gw'omanyi okunywanywamuko eyo mugendagendako eyo anti n'oli munywi ali atya olyo njagala kumufuula mulamu wange kwanza weesirikire ŋŋenda kumusuulako enkessi ŋŋenda okusuula enkessi mu bannaffe bwe tutambula bwe tutambula bwe tugunywa nga baŋŋamba nti mpozi nga naye weetikka konza ewaffe tebiriiyo kale nno eba tebiriiyo munnange gw'omanyi mpozi ng'ogenda dda n'obisiba ewaffe n'oviirayo ddala n'otweyambula ate tebandi tutaddeyo. Nze namugamba kansooke nkole ki nkube enkesa nti nze tugunywa ffenna. Kava Kyaggwe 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 Sempala Brian w'Ekyaggwe. Kati kankubuulire abantu balina emitima emibi mu nsi yamu ebisinga ataba mulogo aba musezi. Nkugambye kali akasajja kasezi. Ate abasezi bano origina abaludde mu sisitimu si bano abaakatandika nti nkwatiraako aa agwekwatira yekka ne yeetwalira. Nkugambye agwekwatira yekka ne yeetwalira. Sempala Brian. Kazi mama wako yaani? Mama waako mama waako mama waako mama waako anti nkugambye mbadde nkyatwala enkesi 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 naye nnyina waako mbadde sinamugwamu nnyo kubanga nsoose mu bakika bennyini nnyini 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 mbasensere muli munda maama nga sinakola ki sinnamanya nnyo linnya sinnamanya nnyo maama eri munda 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 ebyo nze bano benfuula mulamu bano bensooka okuteeka ku lusegere ba John baani abo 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 John ye mbadde mumanyi yoyo gwe twasanze n'omwana ate muganda we gwabadde ayagala okuganza ne mugamba sooka oleke eri tugunywa. John yatugambye mbu anoonye kati ali mu kunoonya omuntu ng'agwa mu tuluba lyabwe mbu nga naye musezi. Ebyo alimba abanoonya abasezi. Anti nze muganda wange namugambye nti eyo famire gy'oguddemu y'abasezi abalira ddala ate abaali edda balya n'abalamu balya dda ate Ekyaggwe balya balamu Ekyaggwe balya balamu baaba Ekyaggwe balya balamu tuula wali gwayo mu kinnya bu bebakwejjirayo tebakujja eri gye bamaze kuziika. Nedda, anti benkugamba nti tuula wali bbu n'ogwayo tebajje. Ate kakati olivaayo, olivaayo, olivaayo mwana wattu, olivaayo. Sempala Brian. Ate ngamba muto wange aleme kugenda wa John, ate gwe oyagala genda wa John nti ate ngende ndabeko ekinnya kiri bwe kiri. Oyagala kukulya, oyagala kukulya munnange. Nze ebyo ebyange ku Sempala Brian, ye musezi awedde emirimu, omusezi awedde emirimu ako kennyini kolaba ako kampala enywera miguwa ako kolaba anti empala enywera miguwa. Ate oba toyina muguwa, musipi gugenda kusoma nti osibamu muguwa, empala esobola okunywera? Tesobola kunywera nga toyina muguwa. Anti kalemererwa ebitambo biwa byekyagala. Ah! Kalemererwa. Nze mbabuulire mwenna abaagala Sempala Brian, mukaliko ababadde bamwesunga, ababadde bamwesunga, ababadde bamwepikira, nze mbasaasidde. Munnoonye, naye simanyi gye muligenda kunnoonyeza, naye nze mbabuuliridde wano. Mwetwalire ekyo. Anti munnange mbadde ndaba, mbadde ndaba muto wange ng'ayagala okutusembereza ekyonziira, ekyokoola ekitagenda kuggwawo. Kita ejjembe liveeko nolinoonye ku ssente, naye ekitambo kakati natereeza ekiwaffe, netereeza ekyewaabwe. Ah, ekyaffe gye kino ekitereevu, mwana wattu. Bwe kibalema okutereeza nga mulya, nga muggulawo ekiro, bw'ababala ekiro ng'asituka, bw'alemwa okusituka ng'agenda abajjayo, ate oyo takyajjayo. Balina kiri otuulako obutuuzi bwe pa, otuulako obutuuzi, bw'otuula ng'ogwayo nga bakugjayo nga bakwekolerako emikolo. Abuulira gwakoowa, baaba abuulira gwakoowa. Bagamba mbuno ennyanja buno, emiti manya mbuno zino ensozi zasisinkana, abantu basisinkana. Nasisinkanye muganda wa Kabrian. Maama nnyabo, kaakati akuleetangako olukujjukujju wangi. Sempala Brian wakakwara nekakuganda. Sempala Brian tankwanangako. Nze nkugambye ebigambo bino nziramu mbikkaatiriza nti muganda wange, muto wange yali ayagala kwagala John, oli muganda wa Sempala Brian omusezi, Ne mugamba, aa, tugunywa ffenna eri, kansooka ngende nnoonyereze. Kanywi kanywi, ate tekayisa mpale, tekayisa sikaati, tekayisa mpale, tekayisa sikaati. Kali kagunywa ne kanya ne mu mpale, ate bwe kamala okunya ne kakwasayo engalo we. Bannange, temuseka, temuseka. Nze simanyi, kali kanywa, bwe kamala okunywa ndowooza ne kalemerera okugatwala wa mu kyolooni, ne kakwata n'engalo. Temuseka bakazi bannange. Kaakati ate nno era mujja kuseka zibaggwemu. Anti ezakatwala e Dubai kamala kutunda bijja ku kijja, katundako ekitundu. Sempala Brian tomuyita mwangu, nkugambye. Anti kakati ekitambo kyakalema, kyakalema okukolerera ekyokubiri. Guli ogwasooka katundako ekitundu, bwe katundako ekitundu olwo nekikkiriza. Kakati ate guno omulundi omulala, aa, byagaana. Anti nga kataddemu ebyokuzina abakazi, bwe katekamu ebyokuzina abakazi. Eh? Bannange, temuseka, temuseka, nze mbabuulira. Kateekamu ebyabakazi, ate ebitambo tebyagala nnyo bakazi. Ah, ah. Anti nze bagambye newaffe gyekiri, naye ekyewaffe. Kateekamu ebyokuzina kasempala sempala ibula yateekamu ebyokuzina. Kakati kyova olaba eno eyokubiri eno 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 eyokubiri eno yagaana, yateekamu abakazi ng'agunywa n'agunywa n'agunywa, embwa n'agiyita eŋŋowa. Bw'amala ogiyita eŋŋowa, amasa bwe gamuluma ng'agatwala wali ku bbali, bw'agatwala ku bbali bw'amaliriza engalo ze zikola ng'ekikookooma. Baabo baabo basese, temuseka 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 temuseka, kubanga ekitansesa nze mukimanyi nti omwana muwala yali ayagala okutuyingiza mu kitundu ekyo kye tutajja kusobola. Omuto wange yali ayagala kutuyingiza mu kitundu ekyo kye tutajja kusobola. Baakakuba emiggo kabba. Era nze mbabuulire, muziyita mutya? Vuza vuzu vuzu vuzo ezo. Kaakati ogwokubiri zali tesobola kuyitamu, kataddemu obubbi, kataddemu okuzina abakazi, ate nga n'ekitambo gyekiri. Kaakati kaali tekasobola kuyitawo. Waakiri ekitambo kyandikkirizaako ekitundu nga luli, naye kaakati kataddemu abakazi, kataddemu obubbi. Kaakati buli gwogera n'onyera wali mu nnimiro ye, gw'olowooza ayinza ebigambo biki byakwogerera? Anti baba nayirizi, baba nayirizi tekafa, okujjako bekawulira nga obulumi bukayitiriddeko, bagamba nti musune wano eno mugyewo akantu akaliwo. Olwo olumala okusumulwa bwe kati nga wali mufu. Naye kakati jjukira kalina ekitambo. Anti ffe twakula dda, ebibi toziraba mwana wange, lwakuba nze nagambye toteeka mu kamera. Ziizino ninayo kaneene akabajjajja kano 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 kano. Nagambye ekyaffe twakitereeza, naye toteekamu toteekamu envi oziraba zezo, ate emabega teri, ate emabega teri. Kaakati ebintu mmanyi bingi, siri musezi baaba. Singa ndi musezi, singa nfaanagana Sempana Brian. Nedda baaba. Ate kaakati nandibadde mwannyina wa Sempala Brian, ate nenkugamba nti muto wange ate yali ayagala kuyingiza bakika ekyo mu kika kyaffe. Owange abuulira ggwe ng'akoowa, owange abuulira ggwe wamma bikkako omuzzukulu wuno, ate no si muzzukulu, mwana wange bwebwo obukulu. Zino za kika, nze simanyi nange bwe batyo bwe bankola, bwotyo nga bw'olabye bwe bankola. Kyova olaba ndi mukwano gwa mpozi ani eyo mulamuwo, kyova olaba tuli ba mukwano. Nga tekafa, nga tekafa, kuba kayinayirizi, kayinayirizi ey'ekitambo, kayinayirizi ey'obwenzi, kayinayirizi ey'obubbi. Teri mubbi atayinayirizi, teri mubbi atayinayirizi. Bwe mba nkulimbye sirigenda kuddamu kutunula mu maaso. Ginoonyereze kyolisanga nga kyenkugambye kikyamu. Nkugambye kyolisanga nga kikyamu, komawo gyendi. Tolimbye. Nkugambye kyolisanga nga kikyamu ku famire ya Sempala. Lwaki oba olimba? Tewali buzibu. Olidda gyendi, naye nkugambye oli musezi alina n'ebbaluwa, mwenzi alina n'ebbaluwa, mubbi alina n'ebbaluwa. Kasezi, musezi, mwenzi, mubbi, zonna ebbaluwa zirina. Nze kamera, ekamera egundi zange zino munange sisobola kukkiriza kubeera mu kamera, neyiyo yennyini eyinza okuvaako netabeerako n'otagirabako. Ogutegedde? Naye nga nkugambye Sempala mubbi, Musezi, mwenzi, n'emize emirala mingi agirina. Gwe buli muze gw'omanyi anya mu mpale. Kakati bw'anaagera n'akuniera wali eri, bw'anaakuniyera wali, gwe bigambo ki by'onoyogera ku muzi gw'onoosanga wali eri? Owange, omuzi gw'onoosanga wali mu nnimiro yo, onooyogera ki? Ddala ky'onoyogera kigenda kulaka gy'ali? Hmm? Aa, owange, bw'onoosanga omuzi mu nnimiro yo ku kikata kya lumonde gw'ogenda okusima, gwe kigambo ki ky'onoyogera gy'ali? Kitegeeza kigenda kulaka nti naye yakoze kino, Mungu amusasule, bajjajja bamusasule. Balagera musasula ki, kirungi oba kibi? Gwakwasa emizi, ekyo kibonerezo. Ogende okuteekako obwenzi, ayenda ku babe, kubanga bw'oba oli kuwo tebakuyita mwenzi, kitegeeza omala kwenda ku batali babo. Anti kakati kano kajjojo Hmm? kekakwana akatamivu kekasika. Ako kasiru nako bakayita katamiira jjobyo. Kandi kakajjojo. Kajjojo. Katamira jjobyo. Nampa wengwa bakwata ku kutunga mbwa. Kasakatamiira. Eh, kasakatamiira. Basika kutu. Banange temunzijaamu bingi, nze kyensembayo babuulira ndi Sempala musezi, mulogo, naye obulogo bwe tebukyagasa kuba kaakati takyatusobola. Naye kyensembayo nti musezi, mwenzi, ate mubbi. Ayogedde. Obuddako nkubuulire, tuleeta butambi bwa Brian nga kakunta ng'alya basajja banne. Sooka oleke. Anti nze nkugambye nti ebigambo emize mingi, oguwulidde n'ogwo. Ng'ali ku basajja banne. Ate lwaki lwaki ogwerekereza? Wabisiyaga. Kabisiyaga. Ogwo mbadde nguleseeyo, naye wabisiyaga. Kasepala Brian. Eh, abuulira gwe akoowa. Ne vidiyo zigenda kujja. Owa abuulira gwe akoowa. Lwakuba nti kati nze nga nze omuntu omutegeevu ku social media platforms zaffe eza general media lwateekako bintu bya kisiru ng'ebyo, naye tujja kukola, tujja kiyungayungamuuko. Ate ogwo muze mbadde sigumanyi. Kaliira dda abasajja banne baako kali Ako ebisiyaga. Kasepala Brian. Ate kali luno si ke katalina ssente, kaavu. Musezi mulungi. Naye kati lwaki kaavu? Asala ne mu lujja. Bagamba Anti abasezi nti n'abasizi balimu bagaggawala, lwaki ku kaavu Kasepala Brian? Abasazi balimu ebika. Eriyo asala emmere yewa mu nnimiro. N'asala amayumba g'abantu, zipoloti. Sooka oleke, tubuulire, tubuulire ebika by'abasezi. Ebika byonna birimu. Eriyo asala emmere, eriyo n'alya abantu. Akati ebyo ebika byonna birina. Kasempala Brian. Oyo Sempala Brian. Kalina buli kika. Bannange, nze mbabuulire ekyaŋŋambisizza muto wange nti kamale okugenda okunoonyereza nkole research, kwabadde kukola research ku Sempala Brian, kuba naadde mumanyi naye nga ate mumanyiko kitono. Naye muto wange bwe yaŋŋambye nti aa, John yankwanye, Kankwanya. konza aa, kamale okwongera research munnange. Muganda wa Kasempala. Eh, kaakati nagikoze, ebyo byonna gye nabijje. Kati kanako kye mbagamba abali ku Nyoro Media, omanyi bagamba nti ensozi n'emiti bye bitasisinkana, naye abantu basisinkana. Nze ono yagendeza okumpita, of course mbadde wakujja kola ku mwana wange ono Nyondo. Ono mwana wange era Nyondo hama Nyondo tubalula bubaluzi. Ono mulaba ono muto naye bangi basinga obuwanvu. Ono mwana wange wakugumba wa muntumbu, mwana wange, muganda wange yamuzaala. Ebintu bya Katonda bizibu. Naseka n'omwana ono, twalina story y'omwana gye watukola, yali Joan ng'afudde, ne twogera efiira mu bed space, n'atubulira emboozi, kubanga ffe aba media tuba tunoonyereza ki ekibaddewo, lwaki afudde, ki ekiriwo. Twanoonyereza ono olw'okuba nti bali mu bed space yemu. Actually ono yali landlord oba landlady owa bed space omwana John mwe yali ali. Yambuulira byonna ebyaliwo n'ensonga lwaki omwana yakola ki, yafa. Kati twakandika mpola mpola okubeera ab'emikwano. Nagenda okumuzuula yali muntu mulamu. Nze nkolaganye n'omuntu mulamu, netubeera ba mikwano. Ate ntagali gye yafuna awo nga banne be bamulya mu nkwe, kubanga yali mukyala landlady ng'alina apartment namba. Mu apartment gye yali alina ng'apangisa abantu ab'enjawulo, waliwo eyamulyamu olukwe, mukyala ali awo alina amanya mawanvu, naye bangamba musezi. Eh. Kakati omukyala oyo yakola ebintu byali bingi kubanga alinamu olulogologo, bambi n'alemesa munne. Nali ndi awo. Ono gwe mbagamba ono mulamu wange saawa zino nga bamutadde wabweru, asasudde omwezi gwa apartment. Apartment eyo yabeeranga mu rooms ssatu. Yalinga gisasula obukadde 4.5. Ya apartment yali ya bukadde 4.5. Kati nga alina mu rooms ziri ezo ng'ateekamu obutanda obwa bed space. Bamulemesa nagenda okutuuka nga bamukasuse wabweru. Namugamba ndi mu apartment, yes, mulimu abantu bali benateekamu, temuli space, naye tujja kujyamu. Si bwe kyali? Nze obeera mukwano gwange tulona paka kusawa esembayo. Nasomba ebintu byakaseera ko nali naakazaala nga n'okutonnya ntonnya. Nimbye nakwata omwana ne mugamba bakufulumiza wabweru ng'ali mu maziga, kubanga yankubira essimu akaseera ako nga sinamanya muno tugenda kuba n'abamulamu n'abamulamu. Yankubira essimu n'aŋŋamba, Rosette mukwano gwange, waliwo ebintu ebiguddewo, bangobye mu apartment yange, banfulumiza wabweru. Namugamba kiki ekiriwo? Nalina mu ddwaliro, bamaze okuzigyayo, bali ne Madubayi, tuvudde mu ddwaliro tukomyewo ewaka, ndi mubisi, nkyalumizibwa ng'omuntu ebyokuzaala obimanyi. Ne mugamba ki ekibaddewo? Nanga munange bandimiridde apartment yange, bagikoze eki, bagiyiye, okitegeera? Baŋŋambye musimanya ntunda omwenge, simanya nkosa bamalaaya, simanya nyina, simanya ndi alubaabu, ndeeta abaana abato ne mbatunda mu bamalaaya. Nambuza naye wali ondabeko nga nkikola? Ne mugamba tubadde nga ku media ng'okivumirira, kati kijja kitya okuba nga yeggwe akikola nga tube tukivumirira ffenna? So abantu balina embeera embi. Oyo mukwano gwe yali ani? Mimi. Yakola ki? Yabiteekawo byonna n'agenda ku nannyini apartment eyo, bakwata byona omwana ebimu ne babiwamba ne babitwala, ebyasigalawo namugamba bireete wali naffe tujjudde ewaka. Apartment gye nali mbeerawo ejjudde kubanga eri nnyinayo abantu, nange wano wenso. Ne mugamba tubiteeke mu nkuubo, ojje osule ewaka, tunonye we tukola ki. Nze ng'oli mukwano gwange, nga waliwo embeera yonna, ng'oli mukwano gwange waddala, sikulekerera. Si bwe kyali? Swaza sitaani. Ne mugamba jangu, ne ŋŋamba taata w'omwana wange, ne mugamba nyina mukwano gwange kungwa tuli gaali na lujegere, kino kye kibaddewo. Yaŋŋamba it's okay, kuba taata w'omwana wange ategeera kye mugamba kyagoberera. Ne mugamba yita mukwano gwo, nze olwodde mumanyi olongono gwe nyina ne Madubayi nga tuli tuti. Nenkwata ono omwana nengenda, nali nga nkyali mu mbeera nga nakava mu ddwaliro, saasomba ebintu, twasomba ebintu nga ndi nakawere ntubijjuza ewaka nga tewalina space, kubanga yalina ebintu ebyali bingi. Ne mukwata ne muteeka ewaka. So ebiseera ebisinga si buli kimu kituuka ntukiteeka mu kamera. Abantu basinga bagamba mwagala kweraga, mwagala kukola ki. Ebintu byenteeka ku kamera mbiteekako with the reason nga njagala abantu bayige, balabe ekigenda mu maaso mu Uganda, I mean mu ggwanga, si Uganda wokka naye mu ggwanga gye tuwangalira ngaeyo mu UAE, mu ggwanga Uganda na wonna. Nze genda okukola ekintu okukira ku media mba nyina ensonga lwaki ngitaddeko, kubanga tusisinkana ebintu bingi byetuteeka ku media. Ono mukwano gwange nebadde nkwata kamera negiteekamu mu kino nakiri, naye saateekawo kamera. Ne mukwata ne tujja ewaka ne tubeerawo, okitegeera, ne tupanga ekipya ne tubeerawo ebbanga eryali liwera. Si muntu mubi. Tandikawo ko bizinensi nga olwo bamaze okukasukira ebintu, era gwe wazikwata n'oŋŋamba. Nenkwata sente. Tandika. Nemugamba tuddemu tupangise, kola bizinensi ne shopping biki ekyetagisa mu bizinensi. Kati eyo mu kutandika bizinensi yakwa ku muganda wange ow'ente, nagwa ku muganda wange kuba ebintu byakanda bizibu, ne baagalana ne muganda wange. Ne ŋŋamba subhanallah wa taala, twajja mu nnyondo, okitegeera? Ono omwana oba kaaba kaaba oba kaaba kaaba, ono omwana twazala muzaale. Nze kati saa zino ndi ssenga, okitegeera? Ono omwana tebakisobola kumubeerako ne siyimirira. Ono yali mukwano gwange, bwe yamala okubeera mukwano gwange yafuuka ki? Mulamu wange. Kugamba ebintu byekola nze sirekerera muntu singa mba nga nkwagadde mba nkola ki? Mpozi nga sikwagadde, naye nga nkwagadde omubiri nguteekawo n'omutima, okitegeera maama? N'oyo ow'ekitiibwa Allah gwe tusinza. Wataala. Bako. Omwana Wadde mulaba tumusobya, muwanvu muwanvu nga kitaawe. Naye yatuwa ate yatujjako ate yatugabirira mu buli ate na bino bye tukola era yaba yabireeta. Yakulembera. Yaba yabiteekateeka. Aba yabiteekateeka Naye dda. nsaba osasulemu ekisinga obulungi, Amiina. owangaalireyo. Nja kuwangaala. Olinyisibwe amadaala. Ebyokola bikyali bingi. Oleme kubeera Siri wa kufa kati. kunyegenya. Bangi banyegenya, bangi banwana. Guno mwaka mupya, naye nyina ebigendererwa. Nga mupya, ebigendererwa byo. Ono alina estate n'ama atunda zipoloti. Tutunda amapoloti. Kati ono omulaba ono omwana wange ono gw'olaba, nyina kye mupulaningira. Busobola okukya nti maama Amu, omanyi bagamba gy'ogenda gy'osanga ki? Gy'osanga oba muganda wo, okitegeera? Kuba nze kyova olaba nti bwe tubeera we tubeera, ne nsangawo omuntu ampisiza mu ngeri embi, nkwekutulako mu mpola. Lwaki? Nti mmanya togenda kunzimba, tolina gy'ondaza, wabula bw'olindaba nti nkusinzeeko olina kulwanirira kunziza wansi. Olaba ne wa muganda wange Okitegeera? Ngenza okujja ng'oli musanyufu nga n'abalabo booza. Nabo baatumye bennyini bange. Yes. Hey. Tugenza okujja nga tetumanyiiyo n'ogamba Hey. abaana mugende Mugende mumukime waayita wano na wano, era ku ssimu nze nsembyeyo nga notamanyi byakulage, tabimanyi nnyo ebitundu byako. Omaze okuyingira ekika, nze omuntu ayise omuntu wange obulungi tuboogu. Kubanga namalako ekubashana ngamba kyona ekizibu kyolina sisobola kukuleka bulesi. Amiina. Bulabi. Amiina. Nesanyuka nengamba lwaki mulamu wange, mukwano gwe, muganda wange atuma abaana ba mulirwana. Kuba mukolagana, nze sobola kuvaawo nesigala nga nkoze eki. Nze bwe nali mu buwangwa oyo nampitiramu ne mugamba, nze nina wentambuliza, tugende, bw'oba nga oli mu kitundu ekyo tugende. Obuwangwa n'ennono Hey, gobererwa. Kubanga nze sikola ki, nze eyampa kano, Oli gwe wampa. Eyampa kano simumanyi, naye nkimanyi nti ani Kakati jjajjange. Ono omulogo muzibu. Okitegeera? Kati gwe ontenda senga wa hamu mutenga obulogo. Lozeti kutenda bulogo. Olaba Lozeti, oli omusajja oli gwe wampa okutereeza Daddy Ama, okuloga Daddy Ama. Kati olabe nti kali kali katuwabya. Nesenga Gwe omwana nakuwa. oli mulogo. Kati kiriwo ekiti, tontenda bulogo, olabika onsingako, olabika kati kye kiriwo ekiti, nze n'obeera mwannyinange ng'ofunye omukazi tukuloga. Kati oyo omusajja gwe natutte okusigumbulukuka, omukazi yabadde mu maka g'omusajja gwe yaloga, gwe nakuwa. Gwe wampa. Y'omu y'oyo. Yo yasigulidde, yakomezaawo omusajja maka ge. Maka ge. Lozeti Oli mulogo. Mukugu naye tayagala kamera, tayagala Lozeti oli kumulanga. mulogo. Naye osingako. Gawulire nno. Anti bagamba Lozeti akula yaloga. Akula yaloga ate Kiki ennyo? Ate bagamba Tujja kubaloga, tukyabaloga. Bagamba Tugenda kubalogera ddala. Loga omusajja, ava mu kwesirwaza. Loga Kati omusajja. Oyo kojja Lwasa Mayinja, kojja Lwasa Mayinja nsoma kyedimu omwogerako ki, kojja Lwasa Mayinja? Nze sina kyenyinza Yani mwogerako kuba kojjani Lwasa Mayinja? Kojja Lwasa Mayinja sina kyenyinza mwogerako kubanga byankoledde byebingi, byebingi. Ogenda kugwayo ekigo. Byebingi. Abudu. Nze ndi bulungi lwani. Kojja Lwasa Mayinja. Kojja Lwasa Mayinza okiwulira? Ate munanga batulaba. Ate ne Ate munanga batulaba bagamba mbu oba tuli balogo oba tuli misambwa. Ekisooka Katonda yatutonda. Lozeti, woba toloze kussa Wokola ki? muntu ng'olodde kutereeza musajja wo, kutereeza gwe. Relationship yo, Aha, business yo, ebeerewo. bintu byo, kiki ennyo? Mba Lozeti Singa oba nti tosse. Oba tosse. Nedda. Weerogolola. Banange kambabuulire, okedde ku makya olina ebikusumbuye, omusajja akweta, omusajja yeetabula, otereezeza musajja wo, omuloze mu ngeri gy'oyagala nga ggwe, tomusudde eddalu, tomuloze ku mirimu gy'akola munaasiraane, wabula adde mu layini. Otereeza kiri ekikyo, musango ki ogwo? Katonda eyatutonda, nze ndi mukazi mukkiriza. Ate byonna ye yabiteekawo. Okitegeera? Kyensembayo okubagamba Kambuuze. nti byonna, For example, eh? Byonna. Kojja Lwasa Mayinja, eddagala lyakozesa nabako kyakola yalitonda. Ate yalitonda oyo yennyini tonda yalituteerawo, tamanyi. Kitegeeza nti waliwo oyo yennyini tonda yalikola ki? Lwasa Mayinja yaliteekawo n'alissaamu amaanyi nti ono yajja okwasayasa buli kimu ekikoze ki. Ate nno nze sigenda nga naye simumanyi namumanya, kyewuunyisa. Wallahi billahi tallahi sigendayo eyo, naye nze nina engeri yange nga nze. Ate kati naakaddamu n'okubeera nti mpangalira nnyo mu baki, luli nalinga nfukamira ne mbeera kati ennono n'obuwangwa. Ayi nnyo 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 muwulira muwulira. Anze nange saagala kamera ne bwe mbeera ndi wuwo nga tuli mu byaffe byagundi va mu bino nti ka vidiyo ogenda kukafulumya, saagala kamera. Kale Sempala Brian omugamba message ki? Sempala Brian message gye mmugamba, nsooka omugamba nti ewaffe ng'ewaffe nze ndi mukazi wa mmamba ne muganda wange mukazi wa mmamba, era yagala okuyingira mu lulyo olw'ewammwe, naye olulyo olw'ewammwe olw'obusezi nze olulyo olw'ewaffe tajja kuluyingiramu. Wabula ggwe nga ggwe kyenkugamba Sempala Brian, bw'oba nga gy'oli ng'owulira ng'okyali mulamu nga era nkakasa nti oli mulamu, tereeza ebitambo by'ewammwe, ate tobiyungako bwenzi, tobiyungako bubbi, butanaaba, butekwekweya. Tereeza ebitambo byo bikuwe nga bwe byali bikuwa mu ntandikwa, ogende mu bbayi weeyongereyo ne mu nsi endala ezisinga zikuwa obugagga ojja obakolerere nga tobba nga toyenda, naye baba amatako teweerabiranga okugasangula. Banaye temuseka bakazi bannange, kubanga nze bwe singa nzija ewuwo, nsobola okujja ewuwo nga wazimba amakaago, naye mu kuzimba amakaago nsobola okujja ewuwo ng'akayumbako konna kajjudde amaze ebbali, ne neebuuza nti gano amaze ani yagateekayo. Kaakati bwe neebuuza ate nga ndaba ewaka ewuwo toyina. Banaye temuseka bakazi bannange nga toyinaawo baana. Bw'oba toyinaawo baana kitegeeza nti ggwe ssenkulu gwe wagenda ogamala ku kisenge. Lekeraawo okusiika amazzi ku kisenge, oba oli awo bw'onoolekerawo okusiiga amazzi ku kisenge ojja kufuna omukazi anaakwagala n'awangaala naawe. Naye lekeraawo abaana ba banno okubasalira mu bitambo by'ewammwe. Ke kamanyi kubanga nako bakayita kannampa wengwa. Kajojo ye kakati nkayitaani kuba ggwe eryo kayise lyangu, eryo kawadde lyangu, naye nze ndi ku Sempala oyo. Sempala Sempala yaleetera abaana ba banne, kuba nako kajojo singa yali ategeera bulungi ng'emizi tagisaaba ku kisenge, kubanga ne jojo ekyamuleetera okukola ekyo kusanga mizi ku kisenge mu kabuyonjo ye, nako ne kayimira wali ne kagamba ate kati oba eno gyenzije akafunise kaakati kakamuzaale ne wanaabeera muwala naye bamusala ekitambo, naye kaakati kakirozeeko. Jojo wanaamala okukirozaako naye ajja kwogera nga nze bwe njogera bwe nti ku social media ojja kubiwulira. Kajjajjo kegendereze kekadda mu kitambo. Kajjajjo kawe message. Kajjajjo nkawa message nkaleka okumanyira abantu kuba tekalina kyekali. Tekalina kyekali. Just katamira jjobyo. Just katamira jjobyo nti omuntu amugulira ekikebe kya Red Horse ne bakasika ku mutu. Ne basika ku kutu. Naye aba akyali mukazi. Lwakuba nekikulu era tekasoma, tekana value nti oli yonna. Akagulira kibayabira nakaga agenda ovumira egundi. Kajojo nekasama. Nekasamirira. Kajojo. Naye jamumezesa akasolo mu maaso. Kajojo. Kasolo ke kave tugende wano wakojja kadde lwasamayinja. Eh, Eno twogedde bingi, ka Brian kawe message esembayo. Oyo Brian. Eh, Brian ave ku bantu. Brian omuseka ave ku bantu. Brian weesonyiwa abantu. Kasere byako. Biseera bibyo, va ku bantu, okiwulira? Ehe. Beera oba opama mu mpale oba ogenda mu toyi n'oteesangula Kave ku n'ojja bantu. ng'ovulumanya oyiro n'otanaaba va ku bantu, yiga okunaaba, yiga obutawunya olyoka bbi. Omanyiira abantu. Olyoka omanyiira abantu. Kubanga mulimu omuntu akumanyiira n'ogamba nti ali wadhe oba asaanidde okumanyiira walla, naye omubeeramu omuntu ateerongoosa nga ageze emanju nanye omwoyo gw'okufuukira n'okweyononera mu mpale. Naye n'amanyiira abantu. N'omanyiira abantu kiki ennyo? Sobola era okumakya kakedde kuŋŋamba mbu geeto njagala simayo omwana wo mutwaleko nkutwale ku vacation n'omwana wo. Nga kamanyiira. Kamanyira ababo wabatute bakugambye wange mulekwa. So kale kululamu wange kakwana. Kasindika Eh. obunyo. Aa, kasindikira muganda wange, kamumanyi, kamumanyi. Yayi, Tekamumanyi. mweraba. Tekamumanyi muganda wange. Ama Banyondo Media Eh, tubasiibudde, mwebale nnyo. Tubaagala nnyo. Tubaagala nnyo. Naye nga mu byonna kasempala Brian kave ku bantu. Sempa Brian kave ku bantu. Tekamanyira bantu, tuli kasere byako. Eh, asere bibye, asere bibye. Kasere byako. Asere bibye, asere bibye. Sempala Brian asere bibye, asere okuva ku nkya paka kiro paka kawungeezi paka n'oluddira n'oluddirira. Naye nga tamanyiira bantu. Naye nga tamanyiira bantu, asere ebitambo bigagga, ebitambo bigaba ssente, aleme ku Sempala Brian agende mu bitambo byewaabwe abiserere ddala, abirongoose, abikolere emikolo gyabyo, aleme kudda mu bantu kubamalirako budde bwabwe kubamanyiira, kubanga si siteegi ze. Jojo oba wafunye olubuto nga lwa Sempala Brian, big up to you, olubuto luzaale, naye bw'oba ozadde zaala ng'omanyi nti ozaala musezi, wabula bw'omala okuzaala omusezi weeteeketeeke omanye engeri gye mugenda okumalamu ebitambo byammwe okusobola okubawa ssente. Bye bye. Masalama, message esembayo eri Kajojo. Kajojo. Kajojo message gyenkawa kaleka tebatamiira katamiira jjobyo. Ojja kutamira katamira jjobyo abasajja bakwebakako kirindi. So weebereremu n'okumanyira abantu, lekera okumanyira abantu, okitegera? Eh, lekera okumanyira abantu, okulumbagana abantu abatakuliiko, n'olumbagana nnyondo takuliiko takwogera nko n'omulumbagana, n'olumbagana geetu takumanyi tomumanyi n'omulumbagana n'omumanyiira mukwano. Kola ssente ze, lwaki abamuliko? Lwaki oba obeera ku bantu? Yandimwebuuzizaako bwebuuza nti my friend nkole ntya okutuuka ku geegiyo. Okitegeera tekyovula ngenda bamaama ne bagambe banankola bi ne mmala ne ntuuka mu bisa bino ebyobukadde ate ne balyoka bampa emikwano egisobola Set experts. Tulina ettaka ery'enjawulo, byapa, ndagaano, mujje. Abadde bagamba ku Koja Lwasa Mayinja, of course musajja wa kabi, naye nga mu byonna ffe tetuwalana, wabula twagala nnyo okwongera ku abo abeetaaga okuba nga bongerebwako. Ono mulamu wange yali mukwano gwange, naye alina bakola ebibyo ebibye basiibule. Bana, ne bw'oba olina miliyoni 1 ng'oyagala ttaka, jangu, ng'oyagala poloti, jangu, ya kibanja apola waali, jangu, tobeereyo nakakaddeko n'ogamba nti tojja n'otya, jangu munnange ofune poloti. Bye.